wechita tukanga koya abamu bejinja ensonga z'omutima ziba za mutima bwatyo amasimu gano agatujirira omwana omuwala Serena Butter yabalina obubaka bwe yabadde aweereza omwami we si papa naye omwana okusinziira ku Serena Butter mwana n'agenda akwata essimu n'addira akantu keba yabadde aweereza ba n'agenda akasaasaanya era bambi Serena yanneegayiridde n'aŋŋamba nti sibyogerako mutima mulungi era nange mbadde nsaba mbireke mutima mulungi kubanga ate si papa kyali wange Serena kyali wange kinawulikika kitya nga naye jesi kale kankubeyo jesi akaloboozi kamukoka nange nemanya nti kale tebati abantu bamanyi bulungi bampitamu nebongera kumakya neŋŋamba sipapa kankwesonyiwe ensi ensalira omusango tobulayo kyoyogera ensonga gwolina ssente naye tova ku mutima gwange tova ku bulumi bwange sipapa sibya ssente mukubano singa nalina ssente singa nyina ssente singa nkobya ssente singa era nagenda ne ssente sibya ssente sipapa ofumba bange sibwa ssente sipapa sibwakulya sibwakwebaka mukwano mubaka buno mwana ne bwe yaweereza bba kwekwadde okumujjukiza nti kakyanga abaalabagana tamwendangako yadde nga abasajja abamu nga bakwano ba bba baba bamukwana sipapa okeera kumanya nene amaaso ga katonda sikwendangako abasajja bankwana bawanjaka bankwana amaanyi bonna bankwana naye mutufu sikeerangako kumakya nenga bamubiri gwange eri abantu abo newakubakulayira amaaso ga katonda nsobola ansonga nasolonanga muwemba munaku nyinabeera namunaku munange ebiseera bawananga nti oli musajja munaku yadde olina ssente omanye ennaku omanye omukwano olina empisa olina buli kimu wabula kati sikyakutegeera mwana wange sikyakutegeera kukubira amazima siina wenyimiridde nebantu batulabe nti mumaaso gange n'ekika kyawe siina wenyimiridde nalowooza oli mukwano gwange oli muganda wange oli mama wange oli taata wange oli wekimu ekyange ekyomumaaso wabula wannumye mu biseera bino mwana embeera amazima nga newaafa kati siina kyenyinza kubeera nga nsobola okukola sibamwana wange neerabidde nayangamaana kyali muntu gyendi neerabanga akaveera kamaze okukozesebwa ne kasuulibwa mu kkubo oli muntu oli tasobola okkalinnyako oyimba nnyo mukwano oyimba singa buli mukyala yalinga omwana ono ne laavu gy'alina amazima katonda singa ensene bulungi omalamu amaanyi omalamu laavu omalamu okwagala omutima gwange ogumenya omenya owulidde sipapa ogumanyi omenya mubutuufu nga tokimanyi gw'eddaala lyange buli kimu ekyange gwempaji yange kwanneekwata na buli muntu yenna akimanyi awatali gwe sobola kuyinza kintu kyonna nsirika mbiraba n'ebiseera bisinga nsirika nasomanyimanyi mwennaku nanyo oja kunyinga era mulabe kinamba nga tonnawaka n'ekiba kinnuma baba singa kinali njogedde mu maaso g'abantu bonga kyabulimba wakuba mutooki ng'oli weka tewali kyenali njogedde nga kyabulimba tewali kyenali nimbye tewali kyenali nimbye mukwano onneerabira ebiseera bisinga neetwala ng'omusiru asobola okuyagala okunfuula ng'omusiru okola buli kimu ng'otunuulidde mazima ng'okola ng'olaba ndi musiru n'otwala ng'omusiru n'ekitegeera nga mbuwaikatambula ng'omusiru ensonga alaze ti ndi musiru yemanaba nkwagala nyo mukwano nkwagala nyo sipapa byadde bingi naye nange binkwasa amazigakambirekerao noyewolokos